kulikayo mukummulako tukyagenda maaso ne program yaffe ey'omudaala ensonga okuva gye yatandise ggwe naffe yatandise naffe ozuwulira kanso etudde ono ayogera ku kino ono ayogera ku kiri ebbugumu eryo lyolabawo mwe muva ensonga eziyamba munnayuganda so sigala naffe tweyongereyo mu maaso n'ekitundu kyaffe kino ekiddako ekya program omudaala era tovaako. I have immediately after getting that concern by the councillors, we sought some clarification from the principal, Katonga Technical Institute. And he wrote this on 25th October 2018. And he of course, he had that, I call it allegation, that this functionality of Katonga Technical Institute. If I can read the report he wrote, Mr. Speaker, if you allow me, I can read. First of all, Mr. Speaker, before I read the response from the principal, as you are aware, the board of Katonga Technical Institute expired, and we were requested as district, as chairman of the district, by the way, to nominate 5 members from the foundation body. You are aware that the institute is a government institution, and as a district, we are representing government. And then, therefore, the foundation body is the big district. We appointed the district, the board of governors of that institute. Anyway, we appointed the board, proposed the chairperson of the board. We forwarded the list to the principal. He added names of those who are supposed to sit on the board, and he forwarded the list according to the procedures. He forwarded the list to Ministry of Education to approve the list of the people had proposed. Mr. Speaker, when the principal, you are aware we inaugurated that board some time back, and it is working. So when he saw the allegation that this functionality at Katonga Technical, he was shocked and wrote the following response. Reference made, the Chief Administrative Officer, Mpigi District Local Government, PO Box 172, Mpigi. Dear Sir, stroke Madam, this functionality of Katonga Technical Institute refer to yours of 22nd October 2018 and reference number CR 308/2. I am writing to respond, sensitize our children to join education, technical education, particularly this institution, so as to build our nation, Uganda. These words can only misdirect people and indirectly kill our institution. Signed, Sekane Sulaiman, Principal. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Honorable Chairperson. Good enough, the petitioners are present and they can elaborate on what they meant by being dysfunctional, and then we see whether it corresponds with what the principal has replied. Honorable Chinene. Gwe twateka kimeze
erinnya lyeddala linvudde mu mutwe sirina kumanya manya kirina kugira gyekimeze kati yali headmaster principal owa Kisubi Technical okutuusa lwe yakoolwa n'awummula senior civil servant alina experience mu technical institutions n'okuzirwaninga kati banembasa mbuuza abakulu bano ate era saakikola nzeka namala kwebuuza era ku DEO nembuuza ku bantu bwana ababiri tukoze tutya tulonde waani kubanga batugamba nti tupropoozinge ne chairperson oba yes tupropoozinge netula ne bannange bano netukkiriziganya nti mwami Nsubuga Kimeze yababeera chairman era bwe byagenda wa minister education, Minister of Education, Commissioner Najirati, Nagamba, this is a wonderful candidate, experienced candidate. Katibana, ngojeko igunsa balwati ekitu cyandibadde kigirati. Kitububye bitwe. Yes, sira balwati. Mr. Speaker, twagambe tusingane mu ekitiibwa. Atenze chairman wa district kuba mwagalo watu mwagalo. Yes, siganye nekirala bwe kibanga kya gundi kya kanso nebuuza singa kanso yalino kiisa nadibadde ate ndinobuzi naye kati bwe banasanga representative w'essomero tugambe nga secondary school nga tujja mu kanso nga tusaba olusa olowooza bannondera ki mwebalimu oba kwe kusiima DEO atanga Honorable Fiona. Neyanze Speaker, mukama wange ssebo okusooka byonna nja kwebaza chairperson C5 olw'ennyinnyonnyolaye gy'onnyonnyodde ssebo webali nnyo ebali ddala Katonda atutte ebbanga ng'ajja mu kanso eno okumala ebbanga era essaawa yatuuka ng'emu gya Katonda tekikyatambula okubeera nti board committee yali expiring ssebo chairperson Honorable councillors bano konsani yaabwe gye baleese mu ndowooza yaabwe ebadde entuufu oba oli awo nti tetwannyonnyolwa nnyo kumanya nti amanya tegali kuyita butuufu naye nze nsaba honorable councillors mukkirize ku lw'obulungi bwa institution yaffe oba waliwo ensobi ezaakolwa tukkirize institution operating nga bwebadde tukkirize oba waliwo ensobi yakolwa kumanya naye tuleke institution etambule bulungi nsaba busayi ba honorable councillors mukkirize tuleke Katonga Technical Institute ekole emirimu gyayo normally ekyo ntusabye August. Njagala okutegeeza this August House nti tetuliiwo okukola ntalo ffe nga ba councillors tuli ba stakeholder bwe tulaba ekintu nga tekikwatiddwa nga bwe kiteekwa kukwatwa tukireeta mu ngeri and this is the only way yetusobola okukireetamu kuba bwe tuba mu kanso wano kyendowooza nti ye supreme body etugatta ffenna okuba nti tuteesa ku kintu ekiba kitatambudde bulungi tukitereeze naye ate bwe tutwalibwa nti tuleeta ntalo kiwulikika bubi ne mu matu g'abalala ssebo kyamaanyi otusomedde ebbaluwa and ndi very sure nti walonda n'akakiiko omukulu atugambye nti tewaliiwo nsonga ekubisanduulu institution ekola bulungi era buli kimu kitambula bulungi deke yatuula neronda akakiiko and that is its role in nominating amannya gwemala okunominating amannya egaleeta mu council for approval bwe tumala okuapprovinga amannya ago gagende wa minister concerned n'appointinga awo wembuliza ssebo kyamaani nti gwe kennyini oba neddeekeyo mwewa obuyinza obwo bwonna ne mba nti byonna mubikoze emitendera esatu egiyitwamu kati ddala waba nti waliwo omutawaana ogukoleddwa abantu abayinza okudefaultinga in a way another ne baba nti ddala kati district yevunaanyizibwa
ani ali answerable amanya ago gayita mu council tugaapprovinga kyenjagala chairman atangazeemu tandise okulaba nga ekizimbe kyagala kukola ki kutabuka naye mbadde nsaba chairman agume twali tujja mu bukulembeze twannyonnyolanga abantu nzize kubaweereza mu mbeera ki zonna chairman waliwo ensonga ezimubuuzibwa n'amaliriza ng'akoze eki ng'akambuwadde ndaba nga ntandika okukola ki okwennyamira nyiza ogaki ekigudde mu kitundu kiki nsaba kino okutegeera olwaleero era nemena kulumwanga mutwe nti boodi ezimu zirina okujja mu kanso ezimu tezirina kukola ki kujja mu kanso n'ekirala ntegeere nze nga kyamaani kuba nze education yegwa wange singa kyamaani otegeezaako gundi education committee nebanga emanyi wandibadde tugamba nga tubawo ki information ku ki ku nsonga ngaezo naye kati ndaba ebintu bikoze eki bisusse bitandise okukola ki bitandise okutabuka n'ensonga endala abantu tugambye ety amasomero ga secondary ba representative bamusindikayo nabo tetubamanyi tukyakiyesewulese tetukola ki tetubamanyi amanya gajje ekyateesawo standing committee zibere nga zimanyi ebintu ebimu nga kugamba werimu kugamba aba finance bamanyi production bamanyi naye kati ebintu ebigako kutabukusoboleza okukola ki obuli wano ate ekiba njagala otegeere kino olwaleero tetukola ki tetuli mu kulwanyisa lwakulunda tukola ki tukimanyi lwaki tutegeeza ki lwaleero tukola ki tukimanyi naye embeera ebeerawo okusaba ebintu tubifune mu budde nebirwawo nebijja oluvannyuma lw'okumala okwenyola obwenyozi kikigenda okuzza mpiki ki emabega twagala ebintu bisabe mu budde tubifune mu budde twajja kubaawo ki bintu ebyo tekubanga tukumalako emirimu okubana benga kyamaani wange otabuse neŋŋamba kiki n'ogambidde nze kyamaani tukimanyi gwe kyamaani eyanza nyo neyanzeko ssente bannyonnyodde bulungi omutenderanga bwe gwayitibwamu okuyisa boodi naye bamembers bandabikira tebamatidde okubanga kwe kusiima kw'olukiiko luno DEO waali ayinza okutangazaamu osanga abantu banaabeera bamatidde neyanziza nnyo sibo onalaboseka neyanziza nnyo siika ssentebe wange mukama wange nkusaamu nnyo ekitiibwa oli muzadde wange ozeeko kuba nti tuli mukulembeze mwe tulimu era tukuwa nnyo ekityo mukama waffe naye okwemulugunya kuno kubadde kutono mukama wange bwemwaleeta amannya gaali ga land board atwetaba mu kanso mumennyini nemugatusomera kanso negatongoza negamba gagende mu maaso nika nakasoma lwaki wakakukusa mukama wange neyanziza nnyo neyanziza nnyo ssebo Mr. Speaker ensonga eyo tumaze okuginnyonnyoka order please onaona Kaiza ensonga eyo tumaze okuginnyonnyoka chairman yannyonnyodde ensonga y'okugamba nti nno DEO annyonnyole twagiyiseeko chairman nannyonnyola ne area councillor ava mu area eyo kyemmanyi nti naye ali ku board n'akakasa n'asemba nti tugireke era ffenna tugisembye nsaba tugende kwayitibwa endala thank you honorable Edith baluwa gye wawandiikira kaawo yegenda mu liivu ne sipiika mukama w'omutegeeze nti emyezi 3 sijja kuba wano nyenze singapo emirimu gyange ginkole ki gyenyambeko sipiika mukama wange gwe n'otunyonyola bebbali we wagifunako baddeeke yagifunako bwe yakomyewo tulaba mitimbagano kuwatisapo nti ati nakomyewo ekiri eri kizibu nja banyumiza era mugundi eno gyoyo muguno omusomo yabadde wakujja twagenza okuddamu nga tumulaba ku bodaboda oba baogese bifaananyi ng'alemadde omukono nti nfunye akisidenti ddekabusa ate ayimiridde bwe yagudde awo n'addamu ne bamuteekako cupa bamuteddeko te ndi ku kitanda ndi muyi ne tubuuzaanye abisindika ali omuyi omuyi ate yalagira ono asinze ebifaananyi netugamba who is falling who ebintu bino nebitulemere banange munasikira bweri Mr. Speaker asonyiwa kakati mu kunoonyereza kwaffe madamu RDC onoonsonyiwa ndi nnyo waggulu omukulu ono gye gimu ku misango gye yazza
ebbaluwa ziizino tuziina bye tulowooza nti tebikyasobola mufeebalinga kubeera deputy speaker era teeka ekitunulemu kubanga n'emisango gye yazza kirowoozeddwa kirina n'obukakafu nti chairman yagenda ku poliisi n'amweyimirira omusango ne bamufowadinga mu kooti ne mu kooti n'addukayo kati akyasobola kubeerawo n'olw'abantu abamukola ki abamubanja okwakakasa nti waliwo omuntu amubanja kansooke nsoma ebbaluwa eyo gye yawandiika ng'agaba emirimu ng'ayita mu bitongole bya wano ne sitampu era senga bano abaana bafuna omuyambi bwabwe looyo akatende tusonyiwe n'obatwala mu kkooti nga babawaabira mpigi esitampu ezaateebwa kuno tuteekeddwa buteeka okuliyirira abaana bano kubanga akabonero akalaga naffe bennyini tetwavaayo kuyamba ku bantu baffe ng'ate baamu ababbiddwa ebbaluwa yiino to minister Mrs. n'amutegeeza mu kiyingi Daniel bwe yawa reappointment. This is to inform you that you are well selected for appointment for the post of account assistant 2. Ekyo nno munayo mulimu Daniel bwe yawangula wano wansi n'alyoka amulagira. You are therefore requested to report to the office of the chief administrative officer with your original academic documents and identity card to pick your appointment later. District Service Commission mwe yayita okuvudde ono kati amuwe ebbaluwa wano wansi ne basayininga Sarah Nakabuga District Service Commission. Eyo stampu n'eruma ne sayini neekola ki neegendako era n'omwami ono mwami Kirumira Godfrey Chairman District Service Commission. Ebbaluwa yino wano Madam Alagisi twabalwani entalo naye ayameyimire eyo yatudde naawe era byonna byakolebwa ku balonzi be n'abeeka Mmengo. Ebbaluwa endala yiino eraga obujulizi munansonyiwa manyi kasajja kasoma Olungereza kakozesa nsaba byonna biggweyo Chairman. Bindako katono ojo ogisaba nti no, sit down, Mr. Chairman. I have a will. Imam, we go slow. Order loud. Now, Mr. Speaker, ekigambo ky'okweyimirira gundi Zaira kituufu bankubira si nga baga Zaira si bamukutte mu ngeri y'okukolera awamu nga bambuuza nti Zaira omumanyi ne mbaga nti mumanyi kati bannaye onamweyimirira olina obukakafu obulaga nti chairman wa mpigi yayimirira gundi okuva mu Mr. Speaker Sebo ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'12-17 Honorable Cyrus Baker, Deputy Speaker here, yawandiika bw'ati to the district chairperson LC5 to chairman LC5 in the district. Dear sir, muwulire bulungi, I humbly write to you to express my deepest apology for the misconduct. I was involved in at work a couple of months. The incident took place on 30th August 2017. I know you can vouch for my work attitude. However, the incident may have furnished my good image and reputation to you. Ebbaluwa omukulu yagifuna nzija gumiikiriza ondabe. In this regard, I desire to convey my sincere apology to you. I plead to know that the incident may have offended some sensibilities in your expression, and I wish to tell you that it was not my intention. I'm writing this letter as my good intention. Mumpulidde bulungi amwandikidde. I
I would like you to be less sure that the incident will not happen again, and I will do something and my best again back in my complete trust in my capacity. Narioka wansa sako mukono my sincere apology. Respectfully, Cyrus Baker Simpija. Wembadde ngambira chairman ebaluwa eno bwe wagifunako wakolawo ki? Baluwa gyawandiise manya gyasomye. Oba olulimi sibutegeera bulungi sibuliddeko we namweyimirira. Ekyokubiri, ebbaluwa eyo gyasomye yagiwandiika tebannaba na kumusiba ku poliisi. Ate eya poliisi ebeera boodi. Sigenda nga ku poliisi nemusabirako ekisembayo kyenjagala ebbaluwa eyo ngimanyi yagiwandiika olw'abantu olw'ebbaluwa ziri ezasoose zeyasoose okusoma ndowooza kyalinawo n'endala kubanga baali ezimu bampangako kopi endala nga bawandiikira ofiisi ya kaawa. He apologized. That's an apology. As far as I'm concerned, I have not heard where I bailed out that man. Thank you. Thank you, Honorable Chairman. But I think the issue... I want him to withdraw that statement, Mr. Speaker, if I'm right. I don't get the statement because you stated that you were called and asked about Cyrus. That you said you were called that Cyrus had been arrested. They want to trust me to prove that he's a deputy speaker of this district and a councillor. Could I have denied? So you did not stand surety? No way, no way. If he has proof, let him present it here. We go back to Honorable summarize and then we discuss the issue. Neyanza Sebo Speaker, Chairman atugambye bulungi nti baamukubira essimu ne bamubuuza onoomumanyi nti ye yakkiriza n'ebbaluwa zino zennyini zizino muzirabye nga omukulu amwetondera. Kakati Sebo Mr. Speaker, kankuwe n'ebbaluwa endala ey'omwana Kingi Daniel ng'awandiikira Kaawo. Ensonga zaalimu ne Kaawo nga Cyrus atudde n'omwana ewa Kaawo bakkiriza omwana kyagenda kuliyirira. Ebbaluwa eno kyetegeeza nyambaako mwana w'amaani. Kingi Daniel ye yawandiika nga 2 omwezi ogw'Okubiri 2017 ng'awandiikira Chief Administrative Officer Mpigi District. Dear Sir, reason complaining about the refund of money. I'm complaining that since I was in your office about the issues of Mr. Sempija Cyrus Baker, about the money he had taken from me when he promised me a job. Nothing has been done. Mr. Sempija Cyrus Baker took 2 million from me when he promised to offer me a job, which was a lie, and he had promised to refund a month after we were in your office, which he has never done. So I would like to get help from you so that I can recover the whole amount. I'll be grateful if my request is put into consideration. Yawako copy Chief Administrative Officer, Clerk to Council, District Service Officer, Chairman LC5, Mr. Neyanze Mr. Speaker, nkomerawo kumulamwa amemba n'olwaleero omukulu ono akyafuna amafuta. Cyrus Baker Deputy Speaker akyafuna amafuta nga chairman embeera aliwe Baker embeera eriwa gikola ki egimanyi ne Kaawo embeera agimanyi kubanga omukulu ono yatuuka n'okutuula mu ofiisi ya Kaawo nga mwe bakkaanyiza nti omusajja waffe muleke mulungi matabutawana ajja kuddiza ssente ku kye mumulidde. Kaakati tubuuza ekibuuzo Honorable Councillor,
ebintu bino ffe tulyezuulira ddala wakyaliwo ensonga Mr. Speaker eweesa omukulu ono amafuta. Yes, nkulisayo gwe twatandise naye programu yaffe eno ey'omudaala ensonga z'empigi bwe zityo bwe zitambudde. Ensonga z'empigi tuzikutte mpola babadde mawulire kumpi mwezi mulamba. Ensonga esooka kuliko ensonga y'ettaka. Ttaka waliwo ensonga Buganda Land Board, ttaka lya district lya Buganda Land Board byonna bimaze okubaawo lyatundibwa naye ani yalitunda lyatundibwa mu butuufu mu bukyamu ani yatwala ssente anaate azitwala. Bw'oba obadde otambudde naffe owulidde ensonga endala waliwo ensonga ez'omuceere gugenda kulimbwa Korea yasalawo okuyambako bagulime mu district neya Mpigi naye vukose omuceere biseesinga gutambulira ku lukalu ate ne mu ntobazi. Kanso kyerowooza nti engeri gye balina entobazi entono singa ati bawaddeyo ne balima omuceere ogwo entobazi zijja kufa district ebanga tekyambula bulungi nga bw'omanyi obutonde bw'ensi babe nga tebakyasobola kufuna nkuba n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. District eba efunamu nnyo naddala akasente akava mu muceere ate n'abantu okubanga bagenda kukulaakulana bafune emirimu n'emmere yennyini ey'ensonga ogiwulidde. RDC waffe omulondo omupya kuba yakamala wiiki 2-3 ku bukulembeze ng'obaye RDC wa district eno Wakiso. Ensonga azirabye asabye chairman omuwulidde agezeeko okulekeraawo okwekkiranya atandika okufuna omutima ogusalawo ekikyamu ayogere nti kikyamu ekyo kiveewo ekituufu ayogere nti kituufu nakyo kiveewo ne chairman agamba nti newankubadde mubiraba ate district yeetambula kuba boogamba nti Mpigi eri mu bifo ebisooka ebina ku district ezisinga okuperforminga mu Uganda yonna tolina bw'omugamba nti takoze naye byonna nga bimaze okwogerwa buli kansala akola omulimu ogwamuweebwa okuba ojja okukiikirira abantu b'Empigi nammwe muveeyo e Kampala mujje muyambe ku bantu bammwe. Ne Parliament bwe kiba kisaana kujja kuyambako ku bantu bano mpulidde ensonga za Buganda Land Board. Buganda Land Board plots ezimu zisuubirwa mugamba zammwe ate aba district bagamba zaabwe ani mutuufu yeebukeddeyo bwetambudde. Sijja nno kusukkawo olwaleero gubadde mudaala ntumwasaka abaddewo nnyo ku kamera muganda waffe Michael Kisegerwa abaddewo nnyo okuveekawo empaawo muganda waffe Sadat Junju Woli Nsereko Frederick tiimu nnene nnyo naye ngenda kusigala ndi Nurdin Ntege ku lw'omukaaga olujja insha Allah tusinkane mweraba.